ebyawandiikibwa mu kitabo ekitukuvu biraga nti Yesu Kristo ye munnamawulire asookerwako bwe yatuma abayigirizwa be okugenda okubuulira n'okusaasaanya amawulire agasanyusa. Nabwe kityo, Ekereziya mu nsi yonna omulimu gwa bannamawulire yaguteeka ku mwanjo era n'eteekawo olunaku olukuzibwa mu nsi yonna. Ekitambiro kya Misa nga bwe giweza emyaka 5-7 bukyanga lunaku luno olutandika okuzibwa kikulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssimwogerere. Nga twegasse n'abannamawulire bonna ab'Ekereziya n'abalala benkulisa olunaku lwabwe era naye mbabaza nnyo omulimu mulungi gwe batutuusaako. Ssaabasumba Ssemogerere asinzidde mu kitambiro kya Misa n'asaba bannayuganda wamu nabakuumaddembe okuwa omulimu gwa bannamawulire ekitiibwa kubanga bakola kinene okuzimba eggwanga. Abamawulire tuleme kubalaba nga balabe. Enkola y'okutyoboola eddembe lya bannamawulire ensangi zino enakuwaza. Mbasaba tubawe ekitiibwa, bawe omwagaanya okukola omulimu gwabwe obulungi. Ono era avumiridde bannayuganda abasinziira ku mikutu gy'amawulire n'egyo gimugatta bantu okuvuma n'okutyoboola abalala. Okuwemula nga tebatidde na kuwemula eri baana bato. Okutyoboola ekitiibwa ky'abalala. Omumyuka wa Sipiika Thomas Ssayebwa y'abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno. Okeera gwe assignment yo training gy'obaddeko ya kuva ku makya tuuka ku regulo ya kuvuma enkya nvumaani olina list ng'otiikinga. Kati abantu ne batandika kunoonya n'okuwa sente nti tobavuma. Neweezimba n'ozimbamu ennyumba n'ogula amamotoka gwe n'olowooza oli mu bizinesi nti okola naye ng'obijja mu kuvuma. Tunama abantu bwe batyo. Ssaabasumba era ayozaayozeza bamaama okutuuka ku lunaku lwabwe era n'asaba bannayuganda okussa ekitiibwa eri bamaama. Tubajjukira n'okubawaayo by'omukama mu kitambiro kino ekitukuvu. Mwebale kukkiriza buvunaanyizibwa bwa kutuzaala. Vumirire abo abavvoola ekitiibwa ky'abazadde abakazi. Ekereziya etegeeza nga bwe yeetaaga obukadde bw'ensimbi obusoba mu 2-5 okwongera amaanyi mu kitongole ky'amawulire eky'Ekereziya. Sipiika Tayebwa akutte mu kawaliggo ensawo eno n'agiteekamu obukadde 3 ate mukama we Anita Mongo aweereza obukadde 10. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.